Ogambote mukwana gwange kominde kwanta jezi uchi nkubuza konti jevali kujunu tisakenga anakura hilo. Tuli kusindiketi wa mikwano episode ya feyaviri wetu wefana nye. Nina chintu chimbombo ya mutwe. Oba nao osede chikusumbwa omusajono. Oba mvuko no gwaita ediga. Chichichi wanachona echamu tuka kukubera anti. Afana na watyo. Mungeri yona jafana na mu watyo. Nga chikule kule. Abantu bamusinza businza. Nga katonda makomo. Chichi eche kusaganya ku Ediga okubera nti aisi wanga omulangira okitegeera omuvubuka ono tali suppose kukosewa ekintu kyona kyona tali suppose kukola akantu kona bamwambaza mawaze bamugulira bugulize bamugalira bugalize bamukwatira esimu bamukola batya era mujukire ka episode akawede anti yagenda nabula enyumba yona nekwata omuliro nebasa samala buli omu nabuuza Ediga aliwa tugamenti Ediga obugaga bwona bwona bwimide Ediga oba Ediga engeri life ye jali moti yetategera bulungi bafayo nyo kuba nti bamulaga ekisa oba bamulaga okwagala naye mama kino kiba kiyitiridde oba tugamenti Ediga ye alumunati wa munyumba muno nti obugaga bwona bwona bwe baliko bwebo Ediga ye yabuleeta oba Ediga gwe basaddakayo bano bwona bwona okubeera nti bagenda obweru kusoma bafeva baani bapinto baani basiza baani bwona bwona bamaka muno okubeera nti beeyagala it's because of Ediga oba muzeeyi yagenda okufanga abagambye nti Ediga tabeerangayo ekintu kyona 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 ekimutuukako kyekiriba tugamba bamikwano. Na yenga, njagata just tumogere kwa katini, inti mzanyi wa formulunji nyo, era zenga tuzanyi na mzanyi wunji nyo. Oso wala kuteka mkomenti, mzanyi wa zenga zanya ngochimanyi. Na yenga, ze, okumula batuwa mlaba mpromisi, the promise, akazanyo kiba ita the promise mkwano, at the end ya weyaje kukwata mano abali baba ku university. Chitije echali wat, university life, mujukiremo time yalimo, ate wano naja natuzanyira wano mchija kugwa era mchija kugwa ya tuzanyira wano nga Dr. Magambo watu wakazanya kwa kachija kugwa na hii yalimo nyonyo ne best friend mujukire at the end ngaze kukwata Kera era mbutufu nera yalimo asenga tuzanyira buzanyo bunji nyonyo nga buzanya ochitegira ate amini what was climax season 1 mweyali so right now musini ndiketi atuzanyiranga Ediga juke ne musobedwa mbade nila yude musobedwa ya tuzanyiranga Jovani sobede ya genzo kugwa nga tuzanyiranga Jovani ochitegira na inga mukwano muzanyi mulonyo nyo walulio abantu bamwagala nyo chazanya abera achimanyi ngo gambotia mukometa mukwano tulindide kometio bilango subscribinga bilango likinga bilango commentinga njagala kubiranga ne yongiro kubajukiza temutia ntino chi edition is bachi azilangira dala mukwano ngabiri munana omwezi guno gwenyini gwa January 2024 genda mukwano wetabe mpaka oyinza okubanga kiroto kyo kibadde ngawo okubeera nti ozanya films why not try your luck opportunity comes once in a life so mukwano genda ku kifo kyabaita St. Henry's Gardens mu Kampala batugambe kifo kiri kusalama road genda kuteka wane numbers bobo yagala obakubireko atenga batugamba tino you have to be a above 18 years mkwano togenda ngoli below 18 years tebagenda kukiriza you have to be above 18 years so genda mkwano batugamba genda nga woli twala just ekintonecho twala obwongo bwo twala kyona kyowulira nti ogenda kuzanyira abantu njagala kuba ka video kana mukera bira imaginary